Oyo musajja yambiya tusula tutudde tukuuma kasooli ne batufutula ne bagenda ne poliisi ne bwekitegeere bakubira bukubizi simu kigaba ayinza obbaluwa ayinza okuba esimu ne babanana motoka namba ne batukuba ne batugoba ne bakoona ennyumba ate ne bajja ne batukwata mu mataka gaffe tugobyemu abaana baffe tebakyasoma emmere yona yagiri sente yona nagibayani okulima endimiro zaffe ente z'omusajja oyo nizijja nizijirya nizijimalawo ate naleeta abantu abalina emundu ne batandika okutukuba kyetuba tusaba tusaba gavumenti etuyambe agenzaako okuleeta abantu simanyi babajja n'amajambiya na miggo okujja okumenya amayumba g'abantu okusengula abantu ku mataka okuliisa ennimiro zaabwe teri muntu alima waneeno Luweero tewali owa poliisi amusobola bw'ogenda okuwaba ente zikuliira emmere bw'ogenda ku poliisi okuwaaba bwegwe bateeka munda era nagenda kolumu mu kkooti yagamba nti nze bwano oyo kasitoma waffe mba poliisi mu bwennyini mulimu kawuukuumi abaakubiranga kigaba amasimu nti tugenda kujja ku ssaawa 12 okubakwata mwete gulenga bukyali amanyi ne ganzigwamu ne bwogezaako kugamba nti ogenda kulimirako kintu ky'ogenda okulya miggo biso bye bivaayo olw'okuba ye musika ne yeewa yekka yekka n'alituulamu ekyapa kye kino nga bw'okiraba ekya jjajjaffe omugezi Abdulla Kamani Lugunywa yo mukuru gwayogerako nti mwatano mu ebiri wala okufa n'azuukira najja n'ali muguza twali kwe kugulu okwasezera obonyaabanya abantu gavumenti yetuyambe ettaka lya famire limuggibweko bye mwafuna ettaka lye wano ye kigaba talina waawaabirwa buli w'otuuka ofiisi ye buli w'otuuka ofiisi ye omunaku n'asigala nga ki nga munaku akyabonaabona ku nsonga lwa muntu ogwo nsaba pulezidenti atuyambe ku nsonga yaki ya mukuru kigaba tukabo kenya kuloka mu lesimu bana abayise bafere abo olina bafere tulina nsonga lwaki omenya amayumba tewali nsonga lwaki okuba banne emiggo okutaka eritasenguka